bwe twavudde mu kungana mu service y'abasingo kati abafumbo be baddayo Saturday eno luli lwabadde lwa Saturday eri kati Saturday eno utuyise tukomewo bayise bafumbo naye nze basingo mbayita ebintu ebimu tulina biga nga tukyali singo baga baba buulirira wabobwe kati ebintu ebimu tubiyiga tetunnagenda bw'otuukayo ojja kuba tebwetaaga conference wetaaga kukola kyokola kyomanyi oba kyewayiga naye munange musumba yabagobye so naye osobola anti kakati abatagenda kebera ku mulyango tukiriza mukama nti naffe tujja tuuka kati yes kati olina okubeerayo twebaza mukama olw'olunaku olulala lwatuwadde era nga twogera ku bintu ebimu abasajja n'abakyala betulina okuba omuntu oyinza okwebuuza lwaki relationship kyekintu kyetubeerako ennyo ekisooka twatondebwa okuba nga turelate nga tuli social beings nti tulina okukolagana n'abantu abalala Katonda yagamba it's not good for man to be alone. Kati ebisolo byonna byali bisocializinga n'ebisolo binnewa by'omusajja nga talina namutondera omukyala kati mukubanga buli muntu yeetaagayo omubeezi usually tukola decision embi mukubanga tunoonya ababeezi kyetuyita okutomera nti bw'ogenda okunoonya bw'oba toli guided bulungi osobola okutomera ate oluusi abamu tutumira nti ogenda okwekanga ng'olina n'omwana kati ogenda okulaba nti ogenda otegeera nti kati kiri too late already olina omwana tumwebaliza Katonda naye si buli omu kya planning okubanga abeera nakyo munsi bw'ati so tuyina okubanga tutegeera obulamu obwo bwe butambula era ffenna tujja kugwera eyo mpozi nga gwe toyagala nga bona ogamba oba abafather oba abasister n'ogamba naye abasinga ffenna tu ending up nga tugenze mu bufumbo kati kiba kirungi n'omanya nga tonnagendayo n'ekirala sitaani alwana union eno union y'omusajja n'omukazi yezaala ensigo esobola omucrashinga nga Bible bweyogera alwana nnyo kubanga tamanyi ani agenda zaala ani so bw'abanga akimanyi nti eno generation bwe mulemwa eddako esobola omucrashinga alina olwana ennyo waleke kubaawo bajja kubanga abatamanyi ani awo Katonda yeka yali all knowing etamanyi kitonde butonde kati alwana nnyo n'omujiji ogwagenda okujja tamanyi ani agenda okuba omusumba ani agenda okuba nabbi ani agenda okuba engineer ani alibeera ki kati alina chikubira wano nga tekinnatandika abantu abasinga ne bamenyeka emitima tayagala kufumbirwa tayagala kuwasanze wakiri nfanga ndi singo mbazungu kigenda kibeera successful nti omuntu asobola okukaddiwa n'obugagga bwonna n'abulekera embwa n'abulekera kapa n'abuleka mu orphanage kati ate ne wayingirawo emize egiremesa procreation ng'ebisiyaga akyobola bw'ojjawulira eddagala ennaku zino oluusi bakuba abantu eddagala nga lirina side effect lwa butazaala bamanyi kye bakola nti by no controlling okuzaala okufugaba era byonna bigenda side eyo butazaala kuva dda nga kye bayita Christianity n'obusiramu by the way nga tebakiza kintu kye bayita family planning kubanga kyalemesanga okwongerako ku bantu ng'era tebakikiriza lwakuba nti of course religious leaders tebajja kyogera naye no wansi abantu bakipromotinga so basigala kikozesa kubanga bamanyi yengeri endala kati bwegaana okuba kyokola Africa balana nayo nti abantu bagamba tebannamanya kimala ku family kosa family naye twazi rejectinga Africa be bantu abamanyi nti boba ne family abantu abangi abasajja is security wovuzaala abaana abalenzi security abaana abawala bugagga kati toyina bo bagamba nti tebagenda kuzaala so ate naffe tukkiriza era tumanyi buzibu bwe balina ku Africa tuzaala nnyo sinti tetulina wakubeera nekiragamba baavu kyokka bazaala nnyo so naye ekintu kya family kintu tulina okukirwanako ennyo nti nga Katonda bwagamba nti akyawo okwawukana tekitegeeza nti tekuliiwo ye takwagala tekwandibaddewo tekwandibaddewo naye embeera y'abantu ereetedde abantu nga tebakyasobola kubeera na bannaabwe so naye olina okulwana ggwe mu buweereza bwo nti Katonda nga tannakufuula mufumbo yasooka n'akuyita eriye olina obuvunaanyizibwa bw'olina okukola yiga buli kimu nga tannakukwasa bulala kiringa okgenda nfuuke imagine nga ngenze mu kooti nga siri mu namateeka
nengena nentandika okuwoza nembaga anze nja soma bwempoza so wetaaga kumala kusoma mateeko genda okuwoza so kyandibadde kirungi noveno ng'oyinako at least basics n'otuuka eri nti abantu bano tetukuyigiza ngeri yakwagala musajja kubanga buli musajja wanjawulo tukuyigiza ngeri yakwagala mukazi buli mukazi wanjawulo buli omu alina gye bayita love language ye nti nze omuntu anjagala akola bw'ati waliwo oli agamba nze omuntu bwampa hug nabeeranga abeerawo kado nanyiga ku bigere nampa ku massage yengeri gye mpuliramu nti anjagala omulala n'agamba nze byonna byonna physical sibyagala nze kasita ompa ssente kasita omusajja abanga akyandabirira then I feel loved nga ye bambi side yagamba nze feelinga loved nga bampa bwaba musajja tampa then sikiriza nti anjagala kati buli omu ayina engerize kati ojja sanga oli agambe nti nze omukazi anjagala alina okunzaalira mulanga agamba nze newe atabawo baana as long as oli nange buli muntu atege kirala so ojja kwesanganga nti ofuna basics naye bw'otuuka mu field naffe ffennyini ne oba wasoma ki bw'otuuka mu field waliwo kyogenda okuba kati ng'oyigira ku mulimu naye ng'ate oapplyinga emu bye wajja mu ssomero kati bwe bufumbo nti ogenda tuukayo oyina okuyiga munno naye akuyige naye ate waliwo basics nti bw'otuuka tukusuubira okuba ng'oli muyonjo eyo basic nti omuntu munno ne bwaba musajja kikaaki tayinza kwagala muntu mukyafu tayinza n'omukazi ne bwaba atya tayinza kwagala musajja mukodo basic y'omusajja butaba mukodo owulidde so omukyala abakyala kangereze nti abaami abasinga oba olw'okuba nti bw'otunula Bible nti bava mu kifaananyi kya Katonda waliwo ekintu kye baagala bonna it's universal bakiyita respect kitiibwa ayagala akiwulira ayagala akirabe ayagala feeling respected ayagala alabe nti ali respected oba ali mu mikwano gye ayagala akiwulira ayagala akirabe oba ali luddawa he wants to feel it nti ne bwe yandikedde imagine nga naawe imagine omusajjawo n'akomawo ewaka n'emikwano gye nga bava ku mirimu ne bajja nga balinga mukaaga omukyala n'ajja buzi nabagamba mbaleetera ekyo okunywa mwagala kulya ki olowooza omusajja awulira atya atufuddeko naye mu banne bagenda mugamba waawo olina omukazi kati waliwo ebintu ebimu ebiraga nti omussaamu ekitiibwa because oyagala baayagala kinyuma nange we nandiyagadde mikwano gyange we gituuka ewaka omusajja tagenda kweggalira mu kisenge naye ajja n'ababuuzaako ne bwabazzeeyo ajaga bannange omwami tuba tetumanyi nti asobola okujetuuza okiwulira muli nawe obeera happy so ebintu ebimu tulina obbiyiga nga tetunnagendayo kati kyengambira nti nze nzikiriza ne singo marriage conference ojeetaaga singa bagiteeka ku mpewo ne tugiwulira bannange tusaba Katonda naye raba musumba ayinza ogissa ku mpewo tusasula satellite nako kogedde tusasula eza satellite batugamba church without walls kyekitusa satellite kati munange tusasula nze nina kagundi nzijukira nayimirira ali nempaayo so mba ndi ku TV nange nninda so omuntu ng'okyali singo tetwagala okugamba season eno ebiro by'olimu ng'oli singo tekibitegeeza nti you're lacking sagala okitwalenga nti season of luck wadde oli singo anawo olinga agamba muno tubusanyukiremu tubeere happy lwaki nze ngamba nti nolina okusooka obusanyukiramu sooka weeyagale sooka okole kyonna kye wandiyagadde okukola obufumbo bujja n'obuvunaanyizibwa obutwala byonna kubanga obufumbo obulaba bulimu compromise bulimu sacrifices nti ogenda tuuka okubanga ebintu ebimu olina bikola ng'okyali singo kankugereze okuweereza Mukama Katonda obudde obumu ojja ssanga nga buli compromised ng'ofumbiddwa then omwana ajje olina emyezi nga tosobola kudda ku kituuti kuzina ntunulira Lucy Harriet owa Chosen bambi ayagala nnyo amazina naye kati ayiri buto anaweereza mu Independence Night nga ayiri buto omuchoze nibazinira eddakiika 3 olubuto sobola mukiiza kubeera ku ddakiika 3 nti waliwo bye yakolanga naye tayinza era namugamba nedda kakkana Mukama wamuweereza muno wamugoba mu mazina ne wanamaliriza okusumulukuka wasumuluka amanyi okuddamuko naye kya once in a while
si buli lunaku, si buli Sunday, buli overnight nti agenda beerawo. Kati waliwo abeerawo nga atunulira banne ng'alinga agamba bannange lwaki nafumbirwa okufumbirwa kwanzija ku bino nedda, naye at least ye yaweereza Mukama nga tannaba. So yenna yemalayo namwereza nagenda nga practices, kubanga bogenda mu practice kati ba olusi bamanyo kola week number towards the event. Ne babeerayo olusi ne basula tuine ekifulusi babeera ne bakola nga kati nga asula bweru tekisoboka. Ngoli mukyala mufumbo tekisoboka. Ojja tukanga obuweereza bagambye nti oli nze kamgereze sikiriza mu personal assistant wa pastor's wife o pastor okubanga mufumbo. Ngono ogamba nti pastor kange zaava wano agenda busi ya kumalayo week n'agenda n'omuntu omufumbo, kubanga ye pastor asobola ogenda ne mukyala we. Kati ona assistant wa agenze ne omwami we bagenze ne mukyala we nedda. Mpozi nga bombi osobola ba sponsoringa. Waliwo ebintu ebimu nga nzikiriza nti waliwo abaana ba opportunity nga bakyali myaka gyabe baweereze, basobola okusulayo, basobola okudda ekiro, basobola okola ki notatabula notayonoona maka ga mulala. Of course ye assistant wajja kukkiriza atambule nawe ne bbaawe tajja mugaana, kubanga eyo gye wava oluusi akasente ke balya. That's where the bread is buttered. Exactly. Katasobola gaana naye ate as a leader oyina naawe okutunulamu n'olaba nti kisa kye tumuwadde program ya ssaawa 3 ez'ekiro ya 2 hours anyuka 5. Nze tewabeera wambuuza. Yes, naye ate kisa kye wanaba amaze okufumbira bwati tayinza kudda uwe 5 ng'ate asibye ne mu office ya finance lunaku lulamba. Kati amakago olwani aga running. So ebintu ebimu nti Katonda atuwadde season eno to serve him fully. Titugenda otuuka eri tujja weereza naye tujja kubanga bonolaba omukadde nti bwe yali omuvubuka yali asobola ozina kata kyasobola kuzina. Essaawa zino Pastor Bujjingo asobola obutayosa services zonna. Nabeera nga buli ya Monday to Monday nazina nakola ki because n'emyaka gye gikyasobola. Ajja tuuka mu myaka ng'alinga bw'olaba baben ini kati we bali takyasobola buuka bw'atyo. Ne mu myaka gye egy'okuweereza egy'obuvubuka yaweereza Mukama. Yes. Waliwo we nalaba kalidinaali ng'amazima si yooli. Jajja waffe kati owulira afuuse jjajja naye mu myaka gye yali asobola n'okutambula n'agamba nti kangeze nve wali mundeba ntambule paka Lubaga. Wali akaseera weba of the cross asobola okutambula. Kati takyakisobola kikola, tasobola tambulira dakiika 3. Era nabasawo bajja mugamba nedda bulwadde kati biki, kubanga waliwo emyaka Katonda yagikuwa okyovola baye agamba emyaka egy'obuvubuka. Egy'obuvubuka gye jongo kyalina amaanyi. So waliwo emyaka ng'okyali single. Eyo season yakuba nti todda na kulowooza nti bannange sinafuna musajja sinafuna mukazi musavinga ajja muleeta, kubanga nobookyeraliikirira nga tebinnabe ebiro tajja kujja. Oyina just preparing for the spouse nti wajjira ndi ready. Katubijjeko ebirowoozo tukole ebyakatonda. Kola ebyakatonda. Yagamba seek first my kingdom. Okweza Katonda tekigana musajja kujja. Kubanga era n'okweraliikira tekimuleeta. Okumulowoozaako tekireeta musajja. N'okumweraliikira tajja. Okulowooza ku mukazi tagenda kujja. Naye ate mu kusaavinga Mukama agamba seek first the kingdom of God. And the rest will be added unto you. Kati eyo abasinga baspouse baffe birabo kuva wa Katonda, they are just bonuses zaffe mbulamu. Akwadde obulamu you're complete, kati akugattako ebikusanyusa. Adamu yamuwa buli kimu kati n'amugattako just companion. So he will make a companion for you. Ntino okubeera nga tuwafumbirwa tekijja kugaana kugenda mu ggulu. Tekigana. Tekigana. So tubeerenga eyo time yakwereza Mukama naye ate esobola okubanga ye time Katonda gy'akozesezza for shaping you. So nga golabanga alakinga naye nga ali mu kuteekateekera obufumbo nga naye bwe weteekateeka ate naye akuteekateeka. Oli mu sukulu. Oli mu sukulu ali yakushapinga bwe kaba bwe ba block eri mu ttanulu bagyokya egenda kuzimba. Tebagyokyera ku nnyumba. Kati oyina okuva eno ng'oli muwagale. You're ready and prepared. Nze kisaakya atagenda nga ndi n'omulungi Susan Makula Bujjingo. Singo toweevuma mbeera. It is not luck. Oli mu ssomero. Oli mu ssomero. Katonda asobola okuba nga ali mu ku strengthening, ali mu
kushapinga or even reshaping you kubanga wali olina ky'oliko and you lost it. Waliwo abantu nga bwe tugenda mu relationships ezimu ne zitumenya emitima zitukyusa. Aliyo wekisa nafuuka nofuuka mukambwe nobeera nga tokyakiriza mu love nobeera nga tokyeguya ebyo byonna bisobola okubeerawo nga Katonda si bye yali agala obeere just relationship gye walimu eyakukyusa kati alina okuddamu reshaping addemu afune omuntu oli gwe yali ayagala from day one from the beginning before the heartbreak akukwasa omuntu kisobokera ddala osobola okwetamwa abasajja nga Katonda alina soko gamba kamala omutereza okwetamwa kugwewo kubanga ngenda muwa musajja at the end of the day tagenda fumbirwa nsolo Mukama alabye naffe nga ayina otutereza naye yatumanyi nti tuli baana nga naye bobeera n'omwana wo naye ng'olaba waliwo ekyamukyankalanyiza so nga mwoyo muweemu obudde ajja kutereera waliwo ekintu ekiri precious maaso ge Mukama nga alina okikwoleka ekimenya ate kubanga bw'ogenda ng'oleda oli broken bw'anaakuwa omusajja kizibu okubanga afuna the best version of you ayina eno version embi omusajja omulala gye yakyusa kati pieces zino zonna ezamenyeka Mukama alina omumala zizzaawo agenda okuwaayo nga yo complete oddeyo ku original setting eri abamu nga original setting ate nga zembi nga balina era okutereera abantu kituufu so original setting in fact nkati nga alina kuwa kituufu naye omuntu eyali abaddeko heartbroken kigenderere nnyo embeera ekyusa n'abantu batukyusa true ndi kyangu nnyo okubeera nga omuntu yenna gwe wayagala okusooka wamuwa eno pure love eno innocent love eyo that innocent love eyo buli kimu okikolanga bwe kijja wenna kati n'agibba era ffenna usually tutera kugirira wali obagamba nti naye wali musiru tewali musiru waliwo yo love ng'oli innocent oli naive ku nsi oli naive ku bantu nti basobola okumenya omutima ekyo bava bagamba the first cut is the deepest. Yes, you trusted bango beera musirusiru naye wa trusting n'omutima gwo tewakola nsobi teri nsobi gye wakola nze nzikiriza mu kwagala omuntu n'omwagala wenna to reserving yo 10% or 20% yaki yagala kati ekizibu nti oyagadde mukyamu naye omukyamu oyo si musango gwo anti wano abantu webeebuuliza banga ekintu ekyo kizibu okumanya omutuufu era waliwo noona akikubuuza how can you identify that person that loves you oyo atagenda kukola ki kubeera kukutomeza gutagenda kutomera okwagala bikolwa nga sikuwa buwi sente abasajja bangi abeekweka emabega wa sente ne bazikulembeza kubanga akimanyi olina ebyetaago so kati ebyetaago bino naffe bimanyi otubika ne twerabira nti we need more than money kati nti wemba nina ebyetaago njagala enviri njagala engoye njagala ennyumba laba omusajja agenda usually sitani aleeta abantu mu biro nga twetaaga bw'otunuulira engeri sitani gye yakemamu Yesu yamusanga mu biseera bya njala ng'ava kusiiba naku 40 n'ebiro waliwo ekyetaago ky'omubiri ekyokulya abasinga abasajja batera okugira mu biseera by'okwetaaga oba olina obbeegendereza ennyo nti kyangu nnyo okuba nga bafrontinga kintu kijjawo kyetaago kyo era kyangu omulaba omusajja oyo nga ye buli kimu kyo bannange yono omusajja bujjo gwe neetaaga Mukama ndetidde omusajja gwenjagala kati kino ekizibu kyange nekino nekinakikozeeko ofunye akuyambyeko ku bizibu naye muye mulimu omwami mulimu omukyala mukazi oyo asobola okuadressinga section zizo ekyo kyetaago ekiriwo nga kya kiseera nti singa nkeera nga saagala kaboozi what happens nti jamu sente mu relationship yammwe kiki ekyo ekirala omuntu kyasobola okuwa jamu akaboozi omuwala yes she's good in bed kiki ekyo kyasobola okukola awo ojja olaba omuntu oyo baddala asobola okubeera omwagalwawo nti musobola n'otutuulako ne mukayanako nga muli ku Katonda wammwe si kayana kuno ngamba kuno kayana okuli healthy nedda katolaba kino ekyawandiikibwa nedda kirina kuba bwe kiti debate si argument exactly debate nga musobola okutuulako awo ne musabako na mwenna
kitegeeza eno Katonda gye yagamba do not be yoked with the non-believers akimanyi nti ye tatula na bakatonda balala. Katonda waffe abakristaayo tasobola ku fellowshippinga na musiraamu. Osoka kulabirawo nti ebyo bagamba nti y'omu si y'omu, osooka kulaba the way of life ndala. Jamu engatto ffe tuyingira n'engatto. Tunula eno ng'osaba kino betaaga olulimi lumu okwogera, ffe tetwetaaga lulimi. So genda laba already muganya okwagringa ku birabwako, so golooza munaagringa spiritually. So waliwo ebintu bye talina compromisinga mu bulamu ye Katonda. Faith yo faith yo eyina okubanga eyo tebagidebatingako, teri muntu agyogerako. Kyekisoko kulaga nti kati omuntu ono mutuufu, then odde kati ku bintu ebigenda okubanga bikola a human being, tuli bantu mubiri. So bw'obanga onoonya the right person, ng'ogamba the right person, olina okukeera ku makya n'onoonya omusajja ayina omukwano nga Kristo bw'ayagala ekkanisa. Eyo yo lyetteeka lye yabawa. Ndooza kyekintu kyatterawo nti ekisookerwako ddala omusajja nga sinti just kuwa buwi agaba, naye omusajja awuliriza, a patient person. Omuntu akuwa obudde, omuntu asobola okutegeera, omuntu asobola okubeerawo n'obwoba waliwo lw'obeera nga olina by'oyitamu nojjango nawe kikususseeko, but you have a friend in your husband. Omuntu asobola okubeerawo n'akuwa obudde, mukwano gwe bwe yandikuwadde. Gye wandiddukidde alina okubanga omuntu oyo kati yasembayo. Naye bino bye tulabanga omuntu mwakeekwana amala n'ennaku bbiri, amala n'olunaku lulamba n'omweza n'omuganda nina kyempitamu, kale kijja kubeera fine, kankusabire. No, ebintu ebimu si byakusaba, ebintu ebimu byakutuula kuwuliriza munno. Naye bannaaye ozijukiza wayimiriza abantu nti bayiga okukwana. Si bya mwoyo ebimu. Wabagamba kikola ebimu gwogendo bye ennyiriri zikoma mu kkanisa, omusumba wa muyina. So kati ebintu ebimu oyina bikola nga ggwe nti nzize ne gamba swiri omugongo gunnuma, olaba nina musumba mu nju netansiigako mafuta. Weetaaga omuntu okumasaajinga. Omutwe gunnuma, ekyokusaba ajja kukusabira, Yesu Mukama akuwonye. Naye asobola okuba nga yeebuuza naye ki ekikulumya omutwe, ku mulimu bibadde okke. Kyova olaba Mukama ye we tugendayo buli kimu tatukoowa. So olina okuba nga omusajja agenda kukwagala nga Kristo bw'akwagala, nti Kristo agabirira yes naye takoma ku ekyo kyokka, ye kompanioni waffe, is our refuge, nti buli kimu kyonna gy'oddukira. Naye omukyala bw'abanga waliwo enjogera emu egamba nti embwa bw'eba etandise okukuboggolera gwe nannyini waayo, manya waliwo agiriisa. Wangi embwa teboggolera nnyiniyo. Waliwo yatandise kasita etandika okuboggola ng'ekuboggolera gwe nnyiniyo, waliwo yatandise ogifeedinga. Aya, ne mu relationship kyekimu, tetwogera ku mbwa. Aya, we are not talking about dog. Mwoyo w'amagezi akikubikkulire. Bwe wabanga naye bannange ebintu takyakuwuliriza, ani gwawuliriza. There is someone else gwasobola okuwa obudde. Teri muntu ali busy, too busy to attend to a call ey'omwagalwa we. Bw'aba ali busy era asobola okugiddira wakinaweza ka message nja kukubira. Hope you okay. Naye kubanga essimu omwagalawo bwakuba ekisooka okimanyi nti alyoke naye sooka kwebuuza oba ali bulungi. Because otya toyagala abeere na kizibu. N'ogikwata n'ogamba ndi bulungi, naye n'ogamba omanyi nkyaliko mu meeting, kisobola okulinda. Naye toyinza kuba ku makya saa 2 ne situka 11 ng'omuntu tanazza call. Teri muntu abeera mu meeting kuva saa 2 paka 11. You're not priority. You become priority, ajja kuba. Bannange ajja kuba. So ebintu ebimu tubijjamu obusiru. Priority. Waliwo ebintu ebimu bye babeera busy, kankugereze. Wano laavu ng'etandika tebalina obudde weebuli. Era omwaka gumu 2-3 egyo
buli muntu awamu n'obudde kati waliwo buno obudde tugamba nti yazzeemu n'akuba naye teyasobodde kujja kugenda oba kutuula nange for lunch oba yakomyewo late awo asobola okuba kuba nti bikyali byakukwana naye tayinza kubanga olunaku luggwako n'atazza ssimu n'akoma obukomyi waka n'agamba banange ensonyo nadde nina okuddamu okubira ne sitakukubira ki ekyatutte mayindi ye okubanga gwe tokyali ebimu ku bye bayita agent boosi yamuyise n'amuwa assignment 100 kisoboka naye nga sinagenda mu bwe mba ngendo zitandika nsobola okujjukira kiki ekyabadde agent okusinga omanyi oganye twejjereza tosobola kuba na mirembe kati kangereze ku bakyala abaana wabalese wakano olaba essimu y'omwana wo ng'akuba twali wane essimu neevuga nga ndaba essimu omwana yakuba nenjisa wansi naddamu nongamba bugambya agikwate kubanga omuntu ayinza kubanga akubira ne bwaba kyejo nga kuyakugamba bugambya I love you kyalina okukola naye singa waliwo emergency toyinza kugamba nti kankyongereyo n'amukubira olw'eggulo singa abaddewo ekintu nga gwalina kyadressinga there and then ekyo oba olina okyeteeka mutwe kati obuntu bulabanga obuti naye si bitono it's communication omuntu akikuwa ate nga mudatinga nga tannakuwasa golooza eri agenda kukola atya manti nawe mba n'ebyokukola teri muntu ku mulimu atafuna break yeno tukoowa noboba kompyuta okuwa mukawonoga kambereka onosooka otunulira biri mu ofiisi kyangu nnyo n'abantu b'oyagala okujja mu mutwe oba gundi ali atya you make that time teri muntu ata creating budde kugwayagala kukyayagala era bwanagamba abadde busy kebera status ye ya WhatsApp labo batava ku postinga mu dakiika 5 batalina nazala why aren't you priority so naye bannage kizibu naye bwoba oli single tugamba nti byebirobyo ebyokuweereza mukama bikozese bulungi otuuke emyaka gye twandigambye nti tokyasobola nnyo nga ne mukama akitegeera ng'omwana naye mukama nawe okiraba kituufu akiraba naye tewamuweereza ate luli so kino kyakwekwasa naye amazima waliwo baalaba nze bukyanga ntandika mu media nakolanga morning show nga making sure 5:30 ndi ku mulimu myaka 8 nga nkola morning show kati omuntu kizibokera nangamba kati nti banange oyina okukera ennyo 12 ng'oli ku mulimu nga banange nga sobola kiki naye nakikolako era nze mmanyi abantu abakyasinga okukola ennyo babayita bakeeze si kyangu ova mu buliri kizibu naye ne bagamba olina okubeera ku mulimu ssaawa emu olina okubeera ku mulimu ssaawa 2 olina okubeera ssaawa 3 olina okubeera ku mulimu 12 si kyangu naye mu myaka gyange nga sirina awaŋŋambako nti olagawa mami yagamba making sure nti otambula bulungi oli safe wegendeza ababoda katonda ekisawo kiri nakuuma n'okola naye kati mwami asobola okugamba nti togenda kukeerayo so omwami asookera n'agamba kati tokyogenda genda ku church waliwo kino naye bwe wali singo olina okumakinga sure nti weereza katonda beerawo ojuzibwe nti bw'otuuka eri nga n'obudde tolina waliwo ennaku zesitagenda na ku church nga sande wandigambye naye mukyala musumba n'atajja na ku church nakugamba sha mukyala musumba n'otagenda ku church overnight naye ng'omanye obuvunaanyizibwa nyazaalawo yakyadde ali eyo wiiki namba tosobola mulekayo maama wo yakyadde ali eyo ogenda mulekera ani tewali musana nagamba neddayi mukama akiraba era bulijjo ogenda ku church tolina kino si kyekwaso buno obuvunaanyizibwa bukuwadde bubwo naye at least nakikola nga sinnaba era tewaliwo regret n'emu nti bannange saaweereza mukama singa nakola kino singa namuweereza kati bw'oba oli singa olina byogenda okukola bw'onoozaala ate nga katonda akwongera position endala so wano bw'oba tannakuwa position serve him before the position comes era tobeera stressed in fact ekintu kyetulina onnoonya mu bwasingo bwaffe kwe kuba n'emirembe saba mukama akuwa emirembe oleke kubanga otegana lwa butaba na mulenzi lwa butaba na muwala kubanga ebyo bitawaanya kyangu okulaba nga aliko ekizibu kyangu okulaba nga gwe yakolimirwa kyangu okulaba nga gwe omubi naye nga byonna byonna tekuli kibi n'ekyo tekuli kituufu na kimu ku byonna by'oyogera nga gwe abyerowooleza so nga just kiri kimu nti katonda akyalina ayinza n'okuba si gwe gwatereeza nga gwe owulira you're ready
kati nga China gwa craftinga gamba ono mwala wange yansaba omusajja bwati ne bwati ne bwati naye tannaterera kamutereze so naye tulina state eyo gye tubeeramu nga tuli basingo ey'okuba nti kangeze nze ndi mukyala omwami asobola okudda amangu ng'obadde tomusuubira songa emmere tennajja n'omugamba manyi swiri mpa eddakiika nga 3 emmere yo gyenfumbye gy'osinga okwagala egenda kuba eyidde naye because tali patient nakwatawo najjayo emigaati n'alya n'anywa caayi n'anywa kiryo n'alya kiri ogenda oleeta emmere gy'asinga okwagala yakuse dda kati yakuse dda tasobola najjirya naye ate kati gwagireeta owulira otya bubi twete composition ya Katonda nga ali mututeekateekera favorite food nga goli mukulya nkuza bundaazi bugaati buddadiizi bucrisps obulyawo bonna bonna agenda okuleeta ono ng'okooye amukuwa n'obeera naye naye ng'okyali mukoowu abamu balyako akamere katini obutanyiiza ono abamu bayingira mu bufumbo bwe butyo naye nga yakoowa agamba nze byonna nabikola ngoye nazooza ebiki nabikola biki byesaakola kati bw'aba naye ayagala agende so you do not enjoy your husband, you do not enjoy your wife kubanga olina obumpwankimpanki bwe wasooka okulya n'okkuta bwe kuba nga kituuse mu kikolwa eky'omukwano toyina kyolaba mu ono yadde olwabiri bye wasookamu ng'ate kiryokke kyandibadde n'ogamba kaninde enjala ennume paka emmere yange entuufu bwenajja njiri waliddeko emmere gy'osinga okwagala ng'enjala ekulumye bulungi era nze ntera nnyo ogamba abantu newaka time y'okusiibuluka 12 wemba ndi waka nga siri ku mulimu making sure emmere gye twandidde ekyeggulo tugirya 12 bye twandisibulukiddeko ne tubirya ekiro nti bweba ngenda kuba ndi waka ng'avudde ku mulimu n'akoma bulungi nnyo na mayumba okusiibuluka tulya mmere gye twandiridde ekyeggulo oba matooke byonna byonna kubanga nze mmanyi time y'enjala eyo emmere ewooma nnyo than okusibulukira katogo ate ekiro ne baleeta enkoko because time awo enjawulo kati ninnya akaliwo kati oli enkoko ekiro just kugira n'ogamba tewebasa enjala ne bwe bakuwa obuwicaayi noba olyawo bulika buntu butono kati nti enjala gyekoma okukuluma gy'olina okuba ng'osigala weesunga kye baleeta ate ojja nakya appreciatinga nnyo naye bano abantu bano abalala betufuna wano batumenya emitima nituka nga tukooye nti emmere eno gye tugerezaako nti okkuta ng'emmere yo gy'oyagala weeri naye okkuse kati n'olabanga emmere eringa etajja nakuwoma infact kizibu nnyo okubanga emmere gy'oyagala ogirya neewooma nga walidderidde ebintu kati eno we tuba tuli basingo twebaka na buli omu ogenda otuuka mu bufumbo ng'omwami wo gw'ofunye talina kipya kyakola wabirabaalaba dda azin toenjoyinga mwami wo tomunyumirwa tomwesunga omanyi ekintu kyotatera kuba nakyo kyesunga nnyo nawe omwami agenze nga weegaba buli omu buli mukazi amanyi obwereere bwo amanyi biki ogenda otuuka okuwasa ng'olaba abakazi tebakyaku excitinga kati ng'ate mukyala wabadde alina okuwa that excitement ng'owulira oyagala oddeyo ewaka obeere naye ebyo byonna wabikolaakola dda tewaliwo excitement eriwo omuntu agamba eddayo ewaka osinkane mukyalawo ate kiraba mu makulu naye bano abantu nga tabeeranga n'abantu nti waliwo experience eyo naye kati waliwo experience eno etiisa nze nzikiriza omuntu eyasooka nsobi n'eyokubiri n'eyokusatu yo learning naye bw'oba oli mu basajja 10 there is a problem bw'oba oli mu bakazi 10 ng'okyali singo lwaki tokkiriza n'ofuna emirembe n'osetolinga soko setolinga eggwe ng'oli wekka marriage terina kusetolinga kakana soko kakana ogambe kati mukama kaninde enjala ennuma naye kaninde kyontegekedde kyekisinga omanyi gyokoma okuba manyi okutula n'abafumbo nembaga mwewe mukoka break ka sexual break nga basiibye just imagine a week nga muli mwena nga mweyagala teri akola kikyamu week eddako eyo
kati si routine ebadde ekintu kya routine kituuka ne kibowa. Okay. Mwefuleko busy. Mwefuleko busy. Naye abanga omusajja nakera navaawo nakoma okusaba 7 nakomawo olweggulo otandika okubowa kubanga omuntu akulaba. Newewe ko omuntu akwesungeko sisibye naye tosobola kumisinga kintu kibeerawo nawe buli ssaawa. Tosobola. Kati love eno ey'okumisinga enyuma nga wadde mubeera mwenna. Okay. Akera nagenda nakola n'osibako ewaka. Nasibawo ku mulimu nga tomulabyeko. Olweggulo agenda okudda abanga omuntu omupya. Okay. So nawe weeweko ka break nga teweegatta. Nga tolina basajja ng'okyali single. Omusajja wanajjira excitement gy'ogenda okuba nayo. Obanga omuntu abadde n'ennyonta emyaka 3 emyaka 2 nti si just nti ogenda kuba pure maaso ga Mukama kati naawe mu by'omubiri ozimba ennyonta ogenda okunywa amazzi nga every drop eri sweet and precious. Waliwo akazi akajja mu nnyonta ng'obadde n'ennyonta ne katonya wano ku mumiro wano n'okawulira nkaserengeta. Ye muntu afumbirwa ng'obadde togegattaawo. Naye imagine leero weekend weegase week ejja n'ofumbiro. Okyalina n'experience y'omusajja ono gwe waakata. Ogenze naye eri. Naye bannange. So waliwo ebintu ebimu nga bikuyamba not just to heal naye okutuuka eri ng'oli fresh. Omusajja oba oli mukazi omusajja naawe eno ng'oli single wejjeeko byonna ebigenda okulemesa okunyumirwa marriage yo. Yejjeeko kaliko wakatugamba mu single service omwaka ogwo sijja gwerabira. Genda omwaka gwa garage. Ogwo omwaka ogwetaaga wekube repair. Mugende mu garage mwaka Yesu. Ogenda okudda. Yeah. Olaba okeera bukeezi. Emmotoka ne bagikujjako bagenzo gikanika. N'omalawo n'otambuza ebigere boda biki. Okimanyi yengeri yokka gy'otandika oku appreciating emmotoka gy'obadde nayo. Yes. Egenda okudda. Nange nkooye ebigere. Bannange emmotoka emponyeza. Ogenda ofumbira ono ng'omuntu akuwonyeza mazima. Ng'akuwonyeza obwomu. Naye waliwo abantu nga temuli mwekka. You're not alone, otulimba. Toina bino Katonda be yalaba Adam it's not good for man. Sikirungi omuntu okubeera yekanga gwa mazima Katonda tayinza kukyogera. Nga takulawo ko bwa singo n'akamu. Okwataganye. Obaitha okukwatagana okwo. Okwataganya ateekewa ngo redo ina mikono. Olina kino byonna toyagala bita. Ateekewa. Emikono gyo gijjudde akuteerewa. Kati talina bw'agamba nti ne malayika bw'aba zisindise tezina bwe ziddayo mu report nti bannange kisaache ng'ali singo ng'obwomu bumuluma ate wagamba si kirungi omuntu okubeera yekka. Ne malayika buli we zijja okuyitawo okukyekingako okwataganye agamba tujja muleetera ng'atadde kubanga Katonda tagenda kuwa bantu babiri. Tagenda kukkiriza kubeera n'oli noono. So bw'omala okuta believe that you receive again. Katonda ajja kuleetera. So bw'oba oli single si musango. Enjoy eyo stage ginyumirwe. Tambulako genda omanye ku bifo genda ogendeko ku beach buli kyogamba kye wali wolooseeko mu buto okwagala okiraba genda okirabe. Ye time y'okusoma ye time y'okukola nga toliiko mateeka. Singleness yo gyenjoyinge mu bulungi togenda genda ng'onywa mwenge okola ki nedda oba bukubo oba oyagala gendako mu concert gundi omuyimbi yategese genda nyumirwa obulamu nyumirwa ng'okyali omu nga tewali agenda kugamba sinti obufumbo okukomera nekye kasita ekirungi tugiyita marriage institution. Every institution has rules and regulations. Kasita tugiyita institution. Are you ready to get into an institution awali amateeka? Tunulira essomero tunuulira bulijjo oyita institution olabe amateeka gye gali
era bw'omenya amateeka osobola okugobwa. Yep. Akubeena ate okay, enjoy your life while you're still single and responsibly kubanga munaine eri jogenda wali zona tuzigendemu mugende nga kyali single twambala obwambalo tugende yambala buli kimu kikole kasa kibanga tekikuwonoona katalekeka waliwo omuntu omu yagamba simujjukira naye yagamba wegendereze ng'otoleratinga ebintu mu bulamu bwo oli mu kuyigiriza abantu engeri gye balina okuyisaamu bw'oba osobola otoleratinga omuntu okuvuma okukuba okubanga kyayagala kyakozesa then omuyigiriza engeri gy'alina okuyisaamu waliwo bye tutalina kukkiriza kutoleratinga mu bulamu bwaffe. Yes, kasita okkiriza abantu okudisrespectinga ng'obayigiriza tibasobola okukikola nti oyo it's okay. Kasita obalaga nti balina okukikomya tebajja kuddamu kikola era bajja tandika okuyisa mu ngeri esaanidde. So si kirungi okubanga oli mu relationship ng'osobola okugumiikiriza ebivumo, ogumiikiriza empi, ogumiikiriza emigo n'ogamba ajja kukyuka. Tajja kukyuka. Omuyigiriza nti obisobola obbigumiikiriza. Era logezaako okwerwana kajja gamba tumuze mu line. Ajja kuza mu line kati nga yamanyi kuza mu line akuba. Bayina okutreatinga with respect oba ku mulimu oba maka. Kasita omanyiza kasita otolerating ekyokubanga mukama wo okola overtime nga takusasula yengeri gyagenda okutreatinga mu kampuni eyo. Lindako kakati mbuno tutandika okusaba overtime. Yes, okisaanira ate bw'oba tomusabe overtime sente bw'oba mugambe sijja kusobola kikola leka bahayaringa omuntu anaakolanga ekiro nga sigwa akola emisana n'ekiro kubanga kasitogeza n'okikiriza n'okikola omwaka gumu then buli wanabangawo emergency y'ekiro era bagenda gamba amukubire kisaache mukubire makula bwe gubanga si kyekikusasuza okubeerawo ekiro tokikiriza kikola. Be mindful what you tolerate. Byotolerating ebyo bibeera biyigiriza omuntu engeri gy'agenda okuyisaamu. Musibe bulungi mweraba.